Okay, SB4 Media yako YouTube. Genda yo o subscribing, o liking, o sharing. Ona kuluwa lero, nchaziza mwana muwala. Enako zino Kampala yali. Kwa nze kuluwa nga nkwala. Nze kuluwa nge, ya singa mchintu chino. Bamu yise mwana muwala da Stone Age. Stone Age. Ori otia? Jendi. Obulamu busanze otia? Obulamu busanze ulunji. Busanze ulunji. Sinema yakatandika tonika pozi nze celebu wa muyimbi Rick Ross mubarapa za singo kuvela hambo kano kapela Justin ba what the sample jachi kwa tiridene babanga hando yenze mama ze tata ye anko oyo milundi okusilika chivozi bujingo kudaye watede la chivozi babe wine kutufuga chivozi African bwebwe jo chivozi ayaba slay queen fumbira chiva chivozi musevenye kule kuyana to chivozi gwe amanya nedo wazi mapita Stone Age agewa kama mpita shirabo Tyra Checho. Stone Age limpa. Stone Age erinya bali ntuma. Kuwe Stone Age chegeza ebintu ebyedda. Oli wadda. Chentegeza kugamba erinya liba ntuma Kubanga ndabinganga bali abedda ba Snoop bani bani ba Snoogie Doogie bani ba Nicki Minaj bani abona. Ari ku SB4 Media tulina Stone Age. Tulina bibozi tulina ebibuzo bingi birukira kubanga tumubuza. Abituddemu atenga nayo gwaliye yo ka tusubente onyumira. Obanga onyumiriddwa subscribe, liking, sharing aka video kaneno. Stone Age. Wandisa. Osoma. Nsoma sebo. Osoma kirasi. Ndi mu P5. Ori name yake ime. Name yake munana. Osoma kusomero ki? Somera kusomero lye bayita Kansanga Primary School. Kati Stone Age wajoto kubango yimba Chali Musayi kubanga neddanga nchali nageza ngokwegira era ngateka ko buyimba bw'abantu era nga negeza mu era nkola ebintu bingi I know how to act nsobola okuactinga nsobola okuzina nsobola okutunga everything nsobola okuzina kuyimba okutunga I can act nokusiba wawulirizanga nyimba zaba Nauliza nga nyimba zaba katinga nchari na gigi nangeza ba shiba ba niyabo ba Osoro kuzimba mweza ba shiba Kale kamba John Black Yeah John Black a bwebwe African bwebwe Ayabas Amazima gwevyo kolo mutima wamenya Wakuwa kutavula skali ya noga Wanko kola kuyena yena mukoka Mino like, yeah. Tula, nyula, akamotoka. Obele makaniko, vele motoka. Ngobronja galira, baby, kukanika. Yeah. Sebo, tula, nyula, akamotoka. Obele makaniko, vele motoka. Ngobronja galira, baby, kukanika. Yeah. Okay, Stone Age. One. Yeah, Zina. Nina nyimba, sofa nina yo lumoro akafuluma naenda azimu studio. Tariko sinema yakatandika tonika pozi nze celebu wa muyimbi Rick Ross mubarapa za singo kuvela hambo kano kapela Justin ba what the sample jachi kwa tiridene babanga hando yenze mama ze tata ye anko chino chivozi vozi teiva vya dala chivozi vozi jie chino chivozi vozi mutaitani kijosanga birozi jie juna wangu de bronzi ogonela omila overdose yesu paka katechali kukurosi nako webye pola pola kwa isa fosi zude de reite yampano mujozi tota nina degree murapu kosi bando bakosi atende di bose sawa ya kuwa kutaleta spongi sinema ya katani katonika pozi nde selebu wa muyimbi Rick Ross jia kalulu kabalonzi jada tichichikosi zentuna ngambozi ulida nedobo chino chivozi vozi teiva biadala chivozi vozi jia chino chivozi vozi mutaitani kujosanga birozi jia okay Stone Age Katucha agenda maso omuyimbi gobaita Fresh Kid omanyi omuyimbi gobaita Fresh Kid mumanyi muulira kubera na era panganze mwali musisinkanye ko nedda tetunaba ate kapilipiti kapilipiti tetunaba naye naye nga tujja mubayimbi ba Uganda yasingo kukwera muyimbi yasingo kukwera omuyimbi asingo kunkolera mu bana Uganda bamuita Cinderella nga rachito imbaga story ro jayimba Nze nyimba nga nze
kubanga nekirizam I want to be a big me nekirizam kubera manyi sobola kuba sobola kuyibanga bali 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 oli oli nze nkati nze nyimba byange yeah okay stone age oyimba style age nyimba style ya hip hop mu Uganda oza ogenda kuchikuba ndoza ngenda kuchikuba kubera nekirizam kubera na singa sali sekirizam singela sobola chikola kubera sobola kubera nekiriza muti sobola era chikuba era natanse dano chikuba osopa freestyle okuchindu tukuze nengula gesi mungeni ochisobola kati ngoba ompadde chintu ye wemba kumanyi ngairanga manyi gonga manyi sobola chikola kati kuba ku simu yino eno simu bakita Samsung Nyimilide wano no mulezi wange akute simu badita Samsanga nange wendi wano priya bulunji ndi wano ne mu ndi wano ne manager wange bamuita gwe Okay Stone Age aliko SB4 media tu ne Stone Age impola Stone Age bakuzalawa Je banzalira ntinda Mama une tata wange jebali. Mama ange tata wange jebali. Okay. Okuyimba zyo kubifinga obazizo kuikola business. Kale ye, tenzi zoka. Fawira kapiripiti najja. Fawira kapiripiti yajja. Ngaze kusangula wo fresh kid. Boze sangula wani. Inze nzize kuyimba naye size sangula omuntu yenna nzize kulaga kitone kyennina era nekubiza bawala banange nti oba oyina kitone kyo kyonna kijeeyo okubeera bajja kumanya bajja kola ki bajja kumenya fresh kid mumanyi akuba bulungi rap kubeera naye akuba bulungi rap naye sobola kuvaayo neŋŋamba nti fresh kid nze mumanya nga kapiripiki yajja okukola okitegeera kyenzi okukola mwa respekti eiye naye era naye wansanga balina okumpa respekti yange kati nze size mmenyawo mutina nti wansanga nga bino byaba no ajja nampongako storage kuba fena tuli barapa ate fik famika omwa respekti mjibuwa oloza yakumanya tanaba naye era ajja kumanya Okay. Stone Age. Walimu muwala muto. Osubira singa mesa na yavayo na kama ati munnange byo kimba byo bireke. Oli tuina fresh kid. Okola ki? Zendoza anti. Tikapiripiti naye yavayo. Kapiripiti naye yavayo. Naye mwamusu tachaulikika. Tachaulikika. Era bagamba omuzungu agamba try makes perfect. Inze. Je mvudde. Mvudde waje machinje ku debunk. Like. Jo badde we kwesenga banno ba fresh kid bajja bakapiripiti bajja go badde we kwesengwa. Like what? Like. What job biki we badde okola? Badde kale badde yo nga nzina nga nkola ki nga nyimba naye nga sina manyikibwa nnyo naye navaayo nefuna omusajja bamuyita manager Balam ye yanzija era paka kati nati kyendi wano kya kinfudde kati saawe ugenda tuwoyera manager Balam jojo omusango otya yakusanga wa manager Balam It's a long story. Kubanga nina twinayo garden bajita Nuwas Ark. Nali ngenzeyo just I wanted to sample them, yeah. Kubanga kale ngazi nobo buvumu. Ningamba DJ. Let me sample them. Nesoka nenzi nao. Kati John Black awayajira. Balebu sawa ngameka. Balebu de sawa ngameka. Nali ngazi gena msawa BDM. Zechi. Mwana omutongo okola wichi mchivuru. Obudde obo. Nedda. Wafe wali kumpi. Nyo kubela ni mamange yali anzikiza nga. Nga njega la jesu. Nda uba so ulo kuja chito na chako. Kupana isegezi nga. Nenga mba kangene negezi sendabe. Na ye zari yao msawe. Mga zikina mkumi na bidi yao bidi. Au. Kati. John Blacka weajira. Nenga amba. John Blacka. Nagamba. Want to sample them.
kati ne nyimba kayimba ke ne kayimba era manager bala muyanda bila nampa business card ye na ngamba ja kujja ku di bank era ne weta maiza ne tujja ne mami ah motandikirawo netandikirawo yakusayininga iye osubira wali wetafa ili ogendo kongera ku music wa Uganda nchusubira nchusubira bisera byange bye mase yo nchusubira kulwachi wasala ku kuimba style yo nasala ku kuimba style yo nayagala okuteka okuba erinya le vampa nayagala ndizimbe the stone age nganjagala kuyibanga bali abedda bani bani bonanga benkugambye alimpa msajja bamwita di bank manager wangu bamwita di bank soko leke before nga tabana ku two milestone age gwe wali bali bakuyita nze linya le bali bantuma abantaira ngelinya lye nina Waimbanga nyimba cho no nali sina bakutandika kuyiba bulungi eranga eranga negeza mu kule mu freestyle zo wali ngo kuba tukwira kwa mu freestyle zo wali ngo kuba enzo katinga kubanze nali nkubira mu nyimba za bagubani ezo Stone Age wa bulabe by the way Uganda mulino muwa amaso ono mwana wa kabi nze kulwange wa kabi yes tuina fresh kid tuina kapiripiti wetuogerera music industry ya Uganda yo egende chuka dala kati tuina mijiji mipya ona ko rwalero tuine Stone Age aine miaka 8 so chiri ali mu P5 ali wa miaka 8 ali mu P5 era nga asomera ku somero lye bayita Kansanga Primary School. Life ogisanga otya nga oli ku somero? Life ndisanga atya nga ndi ku somero? Life ndisanga wenti. Soko kinyonyole bulungi kuba life wendisanze ye. Like wogenda ku somero wedi oli star. Otuka mu kira asinga apana abana ku TV bakulabye. Oliro otya muli? Mutima gwange mpulira happy naye la sibafa ko nyo era nze sigala ku ngandi nga mpuliza ki? Tukutya ku bolista. Ah ah. Ate ba teacher. Ah era che chimu you have to give them respect. Obo olichi era che bagamba chokola bagambye kwela class ngojera. Wazo musango kizi bakukuba okirizi ban ne bakuba. Yes. Okay, flowers. Sorry. Stone Age. Uya kangi. Okuva kati. Ogenda kubera wa. Nela bawa. Nyaka ngebili maseyo. Nela vanti. Ngenda kumanyikuvwa, ngenda kumanyikibwa. Umyaka iyo maso ngenda kuvayo mveyo ngaba nibona ibavayo veyo belenga manyikibwa eranga belenga ngobera amateka ga Uganda nga nyimba nyimbe bakabi eraba na Uganda musubire mwe nyimba nchale tawinja babagizi bange mwena ngenda bakuba muziki ngenda ba kuba muziki paka unakowera okay mwebitu na Uganda goya kala kukola na ekola omuimbi gwenye kukola na ekolabo bamuita Cindy ne Bebe Cool ate fresh kid waba ayagala asobola kwatagana ne manager wange nalabaza ne manager we ne tusobola chikwasekana ne tusoko kola kolabo eyo ate singa mukola yo kolabo gwe kapiripiti ne fresh kid ai chutete ekale tachi naye nga ze bros byang tachiza kukirizibwa naye nga ye boy baba baagala basobola kujja ne bala manager wange naye sikiwa Kati erube nambaza debo. Mbela mbaza debange. Okay. Tuyazizo tuchaira ko ku SB4 Media. Tubadde ne mwana muwala Stone Age. Derinye lya muwe bwana inga manya matofu gwani. Amanya matofu bampita chirabo taira elanga agedela njeze na Kenya ne diranga bi. Ah. Okay. Stone Age wa mulide. Tuchamu tuchiyongera ko yo naye. Kitabanga tumuchaza
paka tunamufura owakabi ono mwana ye wakabinze kulwange ne gwo inzo bango badengo liyeyo tomulabanga ko tomuwiranga ko bamita stone age wakabi akuba kati obanga osimye byakola genda ku YouTube subscribe SB4 media subscribe liking sharing commenting bamita SB4 sector wakabi SB4 media katuje nebilala binji nyo ebichayo cha tovako.